Mwasibye mtyando bannaffe amawulire gaffe amasuga gano ng'okugabasomera nze Helen's Maintawan LMTV. FDC etabudde ekibalo ku kya sipiika katukuwa ebisingawo. Ekibiina kya FDC kirangiridde Ibrahim Ssemujju nga bwagenda okubakwatira bendera mu kulonda kwa sipiika ekisanja kino mu Paliament. Ekyongedde okutabula ekibalo mu kifo kya sipiika naddala wakati wa Rebecca Kadaga ne Jacob Oulanyah abali ennyo mu mbiranye. Waswa Bigirwa ssentebe wa FDC yagambye nti Ssemujju yakkaanyiziddwako oluvannyuma lw'okwebuuza ku bukiiko bw'ebibiina ebyenjawulo nga NEC n'akabondo k'ababaka ba FDC. Twakkaanyiza ng'ekibiina tusimbewo Ssemujju ku bwa sipiika ne Yusufu Nsibambi ku bw'omumyuka bwa sipiika era tugenda kubawa obuwagizi bwaffe bwonna obwetaagisa, Bigirwa bw'atyo bwe yatutegeezezza. Ekifo kya sipiika kivunaanyizibwako ababaka okuli Rebecca Kadaga owa NRM, Jacob Oulanyah owa NRM, Juliet Kinyamata ne Richard Sembala owa DP. Ekibiina kya NRM tekinaba kulondako ku Oulanyah ne Rebecca ani gwe kigenda okusindika okwesimbawo ku kalulu k'obwa sipiika wa Paliament mu kisanja kino. Ekya FDC okulangirwa abantu baayo kitiisizza enkambi ya Kadaga ne Oulanyah ababadde ab'amaanyi nti bamala dda okugabana ababaka baabwe. Okugeza Cecilia Ogwal ne Francis Mwijuke owa FDC be bamu ku bali mu nkambi ya Kadaga. Ogwal gye buvuddeko yategeeza nti yalina okulonda ku Oulanyah gwe yayita mutabani we ne Kadaga gwalabamu obusobozi obusingako. Enkambi ya Kadaga babadde balina essuubi nti ababaka b'oludda oluvuganya kumpi bonna bajja kufuna obuwagizi bwabwe olw'enkolagana ennungi gye balina nabo. Mu kiseera kino nga FDC emaze okulaga weeyimiridde era n'essuubiza okuwagira abantu baayo, waliwo okutya nti abantu abamu bayinza okutya okuddamu okubawagira. Enkambi y'Oulanyah nayo teteredde kuba amaanyi nabo babadde batandika dda okupeepereza aba FDC nga basuubira nti Ssemujju asobola okuva mu lwokaano ekiseera kyonna. Wadde nga Ssemujju alabibwa ng'ayinza obutawangula bwa sipiika, kyokka asuubirwa okuteekawo okuvuganya okw'amaanyi era asuubira okufuna obuwagizi obw'amaanyi. Mugenda kulaba ebyewuunyo mu kalulu kano kuba nina ababaka bangi abampagira okuva mu bibiina byonna nga mw'otadde ne NRM. Okuwangula kineetaagisa ababaka abataka wansi wa 2. Nina essuubi nti nja kubafuna, Ssemujju bw'atyo bwe yatutegeezezza gye buvuddeko. Ensonda mu NRM zaategeeza nti waliwo ababadde basemba Oulanyah ne Kadaga, bombi ekibiina kibaleke batunke balinde okulondako omu ayinza okutabula ekibiina. Kyokka okuva Ssemujju lwe yasigadde kiba kya bulabe okubalekamu bombi kuba bakyasobola okweyawula mu bululu ne kiwa Ssemujju amaanyi. Okujja kwa Yusufu Nsibambi owa Mabokota South nakwo okutiisizza abanene abamusookayo. Ekisooka wadde akyali mupya kyokka agambibwa okuba nga ye yeesobola mu by'ensimbi era ng'ategeera ensonga z'amateeka. Abalala abavuganya ku bumyuka bwa sipiika kuliko Anita Among, David Bahati, Robin Rakojo, Muhammad Nsereko, Jacob Oboth owa Western Budama ne Thomas Tayebwa. Nkulikayo nnyo abasasi baffe.